Ddala ddala natta eryawuumanga bwe ligwa wansi n'abato balituula mu mayembe. Bannange kanneesiitayire ku jjinja nga sinnagwa ku lwayi. Nabagamba nti omwa butwa wa kyejo, ekiwanga akiyita ŋŋoma, amagumba agayita ndege, essanja aliyita mbugo, mu ntungo mw'ayagala okukuba endiri. Ndi wano w'olengera wano kkamera w'ekulaga, ndi ku nsalo ya Busiro ne Mawokota. Wano nno bayitawo Mukeere. Okusinziira ku basajja abalunnyanja bwe batyo bantegeezezza, bayitawo Mukeere. Naye ntuuse n'akanyomero kaffe akayitibwa Eddagala ly'Abaganda. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere era kakutuusiddwako omukulu ayitibwa Kimbowa Kaboggoza mutabani wa Ssenkungu Ekikamulo Omulemeezi asinziira mu kibuga Pretoria mu ggwanga erya South Africa. Njijeewo akaddo kano akayitibwa kitengejja, tukamanyi nga kitengejja, bannabuddu bakayita akabbula naddala mu kukola eddagala bakakola bakakolako nnyo bwe baba bakakolako eddagala oba nga bakakozesa ng'eddagala bakayita akabbula. Naye mu ddagala ly'Abaganda olwaleero akaddo kano ke mulaba amazzi agagenda muno bw'ogenda omukyala wenna amazzi agakagwamu ogasenera mpola ofuna obubbula nga bungi nga buyina amazzi bulegamyemu amazzi amazzi ago lyeddagala ddala ddala era munnange libbulula olubuto olwekwese waliwo embuto ezeekweka nga tezirabika amazzi agatonnya muno oba agalegama mu kaddo kano akayitibwa akabbula bw'oganywa omukyala olubuto olubadde lwekwese lutandika okubbulukuka oba okubbulwa kubanga lubeera lwebbika oba nga terulabwako. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.